twagala okutegeeza bannayuganda nti poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe twasobodde okutaataaganya enteekateeka eza bbomu ku chaachi y'abalokole eya Raising Gospel Church ebamulaze ekibibi awamu ne chaachi eyokubiri eya Redeemed of the Lord Evangelistic Church e Katende mu mubwangu ddala poliisi ebutambala nga ekulembeddwa DPC baasobola okukozesa obwangu ne bajja bafulumya abantu bonna mu chaachi zino ebbiri ne basalako ekifo basobole okwetegereza ebimu ku ebyo ebyali mu kabokisi akaali akatono akateebereza okubeera mu bbomu. Abakugu okuva mu kitongole ekirwanyisa ebikolwa eby'obutujju mu poliisi baatwala embwa eziwonyereza, baatwala abakugu abategula bbomu ne bakizuula nti mu bintu ebyali byaweebwa chaachi mwami Ssemwanga mwalimu speakers 3 empya, speaker ennene 3 ne microphone zaako, mwalimu n'aka boxi akaali akatonotono. Omwami eno Ssemwanga agambibwa okuba nti yatambulira mu Ipsam, naye kyamukisa mubi nti Pastor Kamomo ne banne ku chaachi ennamba y'emmotoka tebaagiwandiika, ne kiraga nti waaliwo obulaga jjavaawo. Kati ono aba asaba okulula ebyo bye baali bafunye ku chaachi ne basanga akabokisi akaali akatono n'atandika okweraliikiriza. Mugenda okukekebejja poliisi, embwa za poliisi zaawunyiriza ne kizuula nti mwalimu engeri za powder oba chemical ez'obulabe ne kiviirako okutegulula n'okutulisa bbomu mu kitundu ekyo. Mu kitundu ekya Nabiratuk poliisi ne UPDF bali mu kunoonya Lance Corporal Ruhuriza Michael owe detachi ya Lopetigate ku ky'okukuba amasasi mukyala we gwe bayita Irama Masi myaka 2 kaali kawala nga kyali kato. Bano baali bamaze emyezi 5 nga bali wamu ng'omukyala n'omwami. Michael Ruhuriza alaga nti omukyala ono azze nga abbirira essente ze baba batadde mu nju, kati yali yakafuna looni okuva mu wazalendo nga aterese 15,000 omukyala ono n'azibba n'azeezibika. So ku olwo lwe yagenda n'anywa omwenge n'ajja na namukuba amasasi agawerera ddala omwenda, emmundu n'agikasuka n'adduka.